Uganda, Yogere. Boterev, oliko mkutu wa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubatenga otuuliriza, otugoberera, webali nyo webali dedala, baganda bange mbade dudu kwa uliza ako, sakunu kubatenga njogira kona mwe. Mbade biwamvu nga bitu tuwa laganyo anone wali, na yaira wenviri deyongo majanti uvoli yao neta kubatenga njogira kona mwe kunsongezi mu oba endala. Kubiriza, okusubscribinga, nekubiriza okusharinga. Nekubilizo kulaikinga, nekubilizo commentinga wendawe chetagisa, wano commenti, eba tujukutere deo mungeri yoku wabula, simu kusiga buchai wano newali, na ye mungeri yoku wabula mungeri yomu wendala, no kuwa tengo inachoteleza, chuchiba chikulu nyo, mkwaniliza kwenye nate, nze kakalamu de ansa, mugana angampuliliza, mumawanga agenja uluna puliwamu, mwebali nyo mwebali jedala. Nenako uluwa lero, modu jetuli mundo uzo juuli la, si eriyao eyama nyinyo jetutero kubatenga tupalukira mu jetutero kubatenga nseko za fete zirwayo modu ya naku unako olwalero I think it was in waffe Uganda twagafunye kusawa mukaga ze chiro sa mukaga una wadde ndiyao nga mfuna mkwano gwange pista tunga gambo wabitegedde ntia chi daddy agenze wamuita daddy na wadde ndiyao nga pista tu mkozi kwe BS nga mpeleza message na wadde ndiyao inano mkozi omulala era ku ABS na ye mkwano gwange nyo bamuita Barbara as yomu kwa baba voicing ama uli nga na ya gamba daddy agenze na wadde ndiyao inano omulala wamuita Kare Mbose era nga na ya mpeleza message na ye mkozi kwe BS ntiyo daddy agenze ni gamba wow pasta iga evyadala alabi kukubanga agenze mungeri yomu obendala kebeda kumikutu jia YouTube jona ladha kumikutu jia Facebook za pasta iga, jia pasta iga. Avizayo FBS vyo nanga ndaba ne manyanti chitufu kati pasta alabi kukubanga agenze sija kugamba nti abadde mukwano gwange nnyo na ye at least mu mirundi nga jijo mbadde ngeza kukubatenga njogereziganya muko na ye ngo omuntu simu nga tuogereziganya na ye oba kumukyalirako ku chachi kuba badde nga yo mukwano jange banji bakolayo tero okusisinkana nabeyo wembamba sisinkanye nabo najja ne tunyumia ne tutulao ne tuogera nga omanyi omuntu ayogira no omuntu goyagala okufuna mu ensonga eza amanyo be ensonga eze bisere ebijja mu maso ina plan yo kuzawe chibini cha revival bandi I know bunyivu ku revival bandi aina bingi but ebebe nayo nati byali bya wala nnyo yali this year ndoza wina mo meeting na mkwano gwange yali akolayo na tugamba nti ramu boza msumba checha kule tiro kubatenga over ku chegunde chibina cha revival band yo chijjao chichi yaje tsabana batu kesera nga bayombera mu basi bavuga bagamba mujena bati bajja atabambe bagala ne tukesa ne mpiranga mu butufu chibina echiwa bayimbi chintami kati yali agala kutandika kukola kukwata ko bana abali bagende da bali bavako bayimbi abo ba Amiri Sengendo wamulaba koko nga bamwane moto kanga yagala kukwata abo manya aba bayimbi bakadonka mwao ye yali a believing ngeji yabere nyo mukadonka mu gagamba singamba kwata kwana bayimbi bakadonka mwa tebo bali creative nyo tebetaga tebacha ina ngeri jenkuze obongo bwa kati bwagala abantu reading nga bali creative bayimbi bakadonka bayimbe nyimba dakika 12 10 meka bakati tebichi aliwo nayenga cheche chali ekirozo checho kuzao revival bani mu that way oba mu mbera bwitu kyali alowoza this year twako mukogera ko naye mfune ngeri era we nayogera ko naye bilala byali bilala nnyo ngeri je gamati eno show rather eno channel ekwata ku nsonga za kunonyereza nsonga za za politics za entertainment so pastor gwawo naona waliwe nsonga je twali tunonyereza ne mufune era mu ngeri eyenjawulo naye okuva ku machia wentuse koko kuchachi yao sanga abantu banji nabye koko Victor Kamenyo pa Hassan Nduga Musanza mazo kubye chikonde nge chikonde chinyose abana ba mauli muri bazibu muri batuju namukwano gwanga ageze na pikao mutamivu namugamba kendo mukube mwe chikoni nalumba Hassan Nduga ngoli mutamivu Hassan Nduga ali kwalali namutu kako namuja engumi netandikirao waba ulire yamugege genda kene yo mtuje yo ke chikonde atujiza sana ni nduge 10 nenyoka so ebe na nabi wabaddewo mukazi gwenda bye abaddayo gera abadde kutusha tugwa NRM bagamba mbuye ye president wa bamala yeye ikawala nenga ali yawa ko motoke bigambe bitirivu chokka bali mu chachi kati akatogonga kali yao buli omuntu sola kumanya chichiye
stories nyinje zivayo awentegere dente ebali wano pastor igebisere ebyo twagenderanga yo ebali eri ali atekanga yo motoka yenga waji parking ngali yo space eri awenge mazewe banga irani manyuye awentegere dene ngama ne bagama anti wabadde wenkaya na zettaka eri amanyi kati wentu kideyo I think in fact na chiraba miezi ngene ni mabega mpita yoke yo nga ndaba pastor bamufunzi zaka chachi kafunzi we kati namba chicheche ya teno space yaliwa yaddawene yabiranga nanga anti wabadde we nkana ze takasaidi zao kati ene bali waliwo mugagambu yavao nakowa nalekawo bal na yalundira in fact ekalino tuko jirundira mwenkoko ngenkoko ze zili bali eri ebali bali wano waliwe chizimbe chiri ya weche kalina ngo yambuka boti wa pastor igadeni ngo yambuka boti ku church chizibe chocho soko kusinkana okuderi ku church jo mzee yo yali tayagala church ebiliyo nga bamuwoganira era chi yavamu nasenkana agenda ewachiso je yazimba ngateyete kira abantu bawugana kati nawe mpalana neza takane zitandikirao kati pastor wafiridenga bafunzizzaako nafuna bayino kubera stories nyingi ezibadde wao. So is this our cause zing them? So is this a bingi? Nendo za tujja kuongera okwatenga tubiretanga one by one so kwatengo manya. Ban ono yomu kumusumba oba yomu kumuntu afude gwenso so kulabanga abamu bamusalira omusango. Ah banak. Pastor Janazi wanaziki kwanga bingi byovuddeyo ebyaddala neka tumusabiri. Na ye nina ebitonotono byembadde nkunganya. Eri abemikwano bachali bange bembadde manyi osaidie yabambulira ku pastor Igayani okumumanyaka akatono chichichi ali ne wathe ne net wathe ye oba chichi azituwa nga iyo muntu yagala ulize no bwegendereza pastor Iga muba pastor bonabe ndiringa kwanza nali nkolede ko ku pastor amba manyi ekisoka kibasoko diringa na kibasoko diringa nga bakafuna ku saint bagala nyo kudiringa mu mayumba ba pasta bagala okudiringa mayumba ataga rentozi basi imba mayumba olomosi kuli lugudo luyingira ekibuga baba inaka mayumba pasta igana yaba domu kubbo era obango jukira amayumba agamu agawa nabyo mukaguni ba madina ge basulanga ko basani nduga ke basulanga ko ebibe nabyo na byali bya pasta iga apa pasta bafuba nyo kulabanga ba bateka abanyiga bagateka nyo mukuzimba amayumba mungeri yomobenda ama inti ye business solo kwatenge ba musente mungeri yomobenda ateza amanga atenga kisoboka ati bazimbane bapangisa ne babalumi omuntu ne aganti akati abakozi wange muyingiro awo mupeera awo so ebye bimuko ebyo pastor abadde nabyo na ye okuzza yo ke mabega ku pastor yani yafude alona kulwa abadde lwajjo kusawa eno simanyi gwe sawa kizofunide mu video eno na yenga yafudde lunaku lwabadde lwajjo ku mande kire kyakeseza olwokubiri kusawa mukaaga twitwagafunye nga bwe nkugambye afiride mu ddwali erimanyiddwa ng'ensambya pastor Iga yazaalibwa mu bitundu ebimanyiddwa ng'ebyesemba bule eri wansi mu kyalo mama we yafa nga mwana muto nnyo ku myaka gyogambira konti ay musajja omukyala oba omuzadde ngale so mwana we nga muto so pastor yomu kwa abalenzi aba kuzibwa era abafiirwa abazadde waabwe nga baana bato nnyonnyo natafuna budde bugenda ku ssomero natafuna budde bumanya birthday nga ffe tuli watininga nti buli nnaku z'omwezi nga 10 nnyo omwezi ogwa July mba nyongeddeko omwaka kati ekyo pasita takirina era tewali ayinza n'akubeeraawo okumugamba nti oba wazaali balunaku bweruti oba lweruti nkugambye mama we yafa mwana muto. Ekimaking matters was nti ngovudde ku lunaku olwo lwe yazaalibwa nga talumanyi n'omwezi teyabatizibwa. Pastor Augustine gwe kugamba teyabatizibwa nga ye naga nti nti bakubatiza erinnya bwe riti Augustine igoyo gw'owulira teyasoma teyalina school fees zisobola kumuweerera njagala nkusomera statement eno gye yakoze yayogera once lunaku lumu yagamba was born deep in the villages of Sembabule nti nazaalibwa mu kitundu ekimu eyo wansi mu bitundu bya Sembabule eyo where no ever imagined that I could live but just the same way Jesus was born nti nga tewali asuubira muntu tewali asuubira nti oba oli awo ndifuuka oba ndibeerako okw'omuntu ow'enjawulo
mugwanga lino Uganda oba kale okubera ko omuntu owenja ulo mubula mu bwenseno ngera Yesu Kristo bwe yazalibwa ojukira runti yazalibwa mu kiyalo kyante muri mu obusa soka tonne yageragiranya ndiye yazalibwa mu kitundu ekyesemba buli arabiko kubanga yazalibwa nga Yesu Kristo bwe yazalibwa. Today I'm also here rocking Kampala. Tibukasera kanu ni mukutigo mya Kampala era ni mukutia ndi mukulaga Kampala obe kibuga ekikulu ekigwanga lati Uganda Kampala. Ndi wa man era ndi wa mugaso era njogerwako. Yet I never went to school. Ngasage na koku somero. Pastor Iga in a statement ya jogera once mugeza ko kubatenga ojam ku chiche yali. Oba chichali ne waje yazalibwa. Kakati njagala ogoberere wano Pastor Iga lero Pastor Huwakedde kumacha Pastor Senyonga Jackson abadai ayakoze olukiko olukungana lwa banna maulire nga yagera kubula mbwa Pastor Iga obango genze okusoma ku biography ya Pastor Iga nokumunonyako ku chichali ekitufu ogendo okwesanga ngo boli once mubange elimu obeddala baliko kabe mukwa abe mikwano Pastor Iga agamba yakeno tandika chachi owulira yakeno tandika chachi ya Revival Church ekawala yali amanyi Pastor Senyonga ngo omuntu nga womanyi nti omuntu omumanyi nti ali wali eri ne mukwano gwange atandika aba yakola dda nange negomba okubeera ko ngo kitegeeza nti bafunanga yoko n'obudde obwogeramuuko ng'abantu kicyo yagala okukola mu bulamu bw'ensi eno nti ana njagala atandikeko ku kyaki nsumbeko k'abantu bulabula ebigambo mubadde mu biraba ebya Pastor Jackson Senyonga yabadde akozesa ng'ayogera baaliko ab'omukwano ati Pastor Iga yakola kyaki ye yali Revival Church ekawala ne bwayise waliwo distance ntono nnyo competition ebeera y'amaanyi Eri omuntu alabire wala amanya nti ono agenda fuka threat tewasobola kubeera okukwatagana yadde akamu n'akatono. Pastor Iga bw'akola church ekawala akwatagana n'omukyala amanyiddwa nga nabbi omukazi muyimbi abamu abagoberera era n'abaaliwo nga enkolagana y'abaana ababiri ng'ejja batugamba mbu batukesea ne bayagala ne bafuuka abaagalana mu ngeri omu obendala for couple of months ne babeerako k'emyezi nga jijo ne babeerawo. Pastor Iga yagenda akulaakulana ebbanga lyonna atandika chachi njikugambye akwatagana ne nabbi omukazi afuuka ow'erinnya bedetinze mbavudde mu kudetinga Pastor Iga adduka ku speed HK ya waguru nnyo omwana avudde semba bule togwanga musubise Luganda media zata nikokuba Pastor Iga local media stations TV radios impapula za mauli nezikuba Pastor Iga mo in and out step by step bamukuba wali navayo naga katika ntandike TV center yali azifunye of course singa azifunye tutumwa alilina natandika TV ye manyidwanga Abizayo Broadcasting Service ABS TV wano nga yagala kubulirako njiriye na kuteeka yo byawandikibwa abantu babimanye TV je tukiriza nga ompulirizanga nange nkubulira bino nti efunye ebizibu ebitagambika ebitasobola kuletera TV yonna etandika wano mu Uganda nefuna challenges ngezo nolowooza nti nasigala esituka oba inabeera ng'eyimiridde UCC gaddewo TV emirundi egiwera ate bagigaddewo kalondoozi bagigaddewo biki bagigaddewo so bagigaddewo emirundi egiwera afunye challenges nyingi nnyo until teyagwamu maanyi asigala atambula akola empeta ze ziringi ozijjukira Pastor Iga azitandika okugaba empeta ezo gagamba gitunuzaako n'osemanyi n'olaba biki asunda emitwalo 10 buli eno lyakolera Pastor Iga erinnya nkudusa akola ebintu bingi nnyo akola kikyoli fatuwera bidde shows ebintu ebisinga okubatenga bimuletedde byongera omukolera etutumu akoze essomero nebati newe mbadde njogera koko n'abantu awo ku chachi banganye essomero yali tunda
abantu abamwa okuchacho manyinga muziyitinga anti acho isome yalitunda ayaliguza chimbo hoyo bibadde biyitinga nawo nenga bagamenti wafiride isome yali yalitunda aline bagamba anti chimbo wabadde ne 40% motivi ye pastor wafiride ate wentuse ko kuchacho wabadde okulwanagana kwa A plus ne funeral service bano bazisi ngabuli omwalwana ani agendo twala omulimu nenga bagamba anti asobolo sala awo mu kaseera kano ye chimbo wa so chimbo wa abamu nga bagamba anti chimbo wa ka ayinza tani ko kuchamya omwana waloka odia wakade kalingi wali ayinza tani ko kuchamya omwana ono jengo no twatabuka muko jengo bandaye ne jengo ndoza oba ulira odia ono jengo nzenze nganzi njagala tudde mtu tukwatagane ne twatabuka nkimanyi ne njagala tudde mtu kwatagane tusimbule atupe mubiri katukuze sawa zino gwa ino kulabira family ino mbikugamba wali wa makaga mu agali gayaza amakaga agali gayaza pastor wafiri denga basengu davana owulira ngeza ako kunonyereza makago wegali naye pastor kunakulu okutanwe waso ko kubika pastor iga kigambi bwambu ngambye ntimbu pastor yali alesenga agambi abantu abo abana bonna jenga bakunganyize mu makiga yaza erambu basenguka ku Friday mbu basenguka ku Friday bonna buli mwana era buli mukazi abadde n'omwana wa pastor Iga bamugamba kwate abana abo abawe jengo baba twale gayaza wali ya maka amanene pastor geyazimba naye amakaga no galabi ko kubanga mesi kufu nnyo batono nya bayinzo gategera nyenda fufu kole ekisoboka okusobola okuleta yoko ekifananyi kya makago era ne chiche boogera ku makago but we baba nga basenka ku Friday atenga basoka kubika pasta ku Friday Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Pastor yafudde lwa Monday naye bali basenka ku Friday amaka abantu bonna abaana bonna ne babakunganya ne babatwala gayaza kyazikiriza nina amaka agamuge jengo gabadde mu pastor jengo gena musanga muko esaidi ze busabala eyo nayo investment ya pastor Iga busabala road ya bayita omunda za abazadde makama nene gali eyo pastor jengo mutabani wa pastor Iga kati ate bangambye nti pastor wafiride jengo yali yavaayo egundi eyo ekucha ndaza abazadde kuchebusabala ti ate yadda mmengo ngatera nagoma kagani na pastor Iga so obwera likirivu obuli wano jengo achali mu buto mwana muto jengo anasigalanga akume byobugaga bya pastor naye kyenneebaliza ku pastor Iga nti yadde kale tuchitwale nti ku 100 ainako ko 40% ya trust ya abagoberezi ba pastor Iga 40% ya trust 60% kale tena ba mukiriza mbati mukasera kana agena ku winning ayo another 20 abere ne 60% olwenso nganti abantu bajja kwatira chaina optioni ku pastor wabwe bamuyina bamanye nti ono yaliwo abalala baduke bagende pastor chemwe balizaako nti afu byo kulaba nga at least wafiride atadde wo musigire ba pastor banji senyonga kakande simanyaki na pastor walio mkwano pastor wange gwe nakoleranga pastor deo semakula se nilero badenjo gira kona ye abo waliwo pastor banji nga bokabe batambulira ko kino kyabu labe che kizibu ekiri ate kirunje kibadde ku pastor Iganti at least ageziza ko pushinga mutabani iwe we gamuweredde nga wininze yo 40% 20% egera mwe gata konti baina optioni abira 60% ye mumala wabamu amagezi okutandika obulamu kujja mu maaso nobo kitegedde ba pastor kibawe kyo kuiga muve mu ntalo za mwe muzimbe yeyo ka abantu abana asigalanga baina lega batwala lega tse ya mwe omukulu rogwa mwe gusigalenga gutambula obutadda mabega pastor kitegereke sekonti bayinzo muzika ali ku church bangambye nti basawa sawa ya mbadde na bachali ba benyogena ya mawuli manga nti basawe manju eri ndoza wali news room awo saidi za wa mbayinzo muzika mbu bayinzo muzika ku church hata abadde ne investments nyingi na yezimu bangambye nti wadazi kola ne chimbo wa anyway tuli mukufirwa
na ye omoyo go mugenzo mukama go muze mirembe. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.